Wanipa mutimu banga. Wanipa mutimu banga. Microphone jeje. Jeje microphone. Jeje microphone. Kaka ya mutimu banga woti. Wama huwa mumutiawa woti. Kaka ya mutimu watu sisidan. Walumbeza ya tukola wati. Kaka wasajja wotu kumbulotyo. Oli wangeri kyakaisa balungi n'abesimbo n'obabibuuzo ate temyanukula bitengeri entamiivu kyekitawankanya nange eyali amabanja erinjegerwako awatali kuwuuna kale nze nenfunika nembanga omukyawe ani alinjulira ndi banzidi kitalo nnyo kitalo yaye kitalo nnyo kitalo nnyo kitalo kitalo baana batu lufumbikiriza abakola entegeka bwe lubasanga mu makubo tebadda waabwe mu mmimbi lundibiza y'abalungi ne wabula anyeenya luli olutyanga laba yennaku bwe yeefuza abasajja kuyita mu makubo ng'abatalina maaso luno mutwepankiddeko okugambye okufulula abamanyi oluganda ebirungi lutubira essaawo lutyo naye kale mukama bwatyo ne lupambuuza abafumba abalungi omwagalwawo n'aserengeta ewala eyo laba gwe bw'osigala ku bwassemwandu bwotyo ofunda n'obwaluli naye ate obwaluno ne lupambuuza abaateesa obulungi bwe n'olaba amatemu mwe gaayitiŋŋanaawo obufumbo n'obuwulu byotatya gwe ebyesibye emasumba g'abasajja luwalambye n'emakerere mbagunjufu likuliziri balese emitwetwe kyokka yimuka bw'olina obusungu otuliisa essanga ebikazi baffe gyajjawo oluli eyasobya gy'oli bwe wandibonereza n'okomoko naye nte kaakano otulinga baana abatamanya kyaliwo okusooka singa lulya mbizi kyandibadde wadde nange nandiva akasinza n'engulirira singa lulya mbizi kyandibadde wadde nange nandiva akasinza n'engulirira laba yezaali entumbwe z'abalungi ziringa minyonzi abonna mu njoloba bw'otwala enkonge z'otunuulira kati seba bonna baali bantu ba muwendo ab'embuto ezibooleka ebisente basongodde lw'abaganzika eyo gye twale twali kindiza gye kyava okusinga okulira nga tutyo yene bwe naawoloma emiti okukuuka awo kirikyukako yalabi nga siwudde ensasira abalwadde mukama wafa bamubize bambi banange nesabira n'abali mu lukusi tunaka wetunkula ekirungi olusibira mu bba luno nifandulo gyanze kyalo nnyo olukambwe baana batu olusibira mu bba luno nifandulo gyanze kyalo nnyo olukambwe baana batu sebwato nataala wange esinga musonyiwa bannanga nsalira omukuumako omulungi owange paaka bizindi endabe gwe abaawoza kikyakiri engeri eyo kati olonye empetera olinza tali mmotoka oba mu mmotoka lwabayiwa embizi ze siwubangako kuva ku mbizi awo nedda wabula n'ekyalongo bange ewuweka mbizi yekutula obufa ebikutuko oba yetirimbula obufa ku mabeere yeekwata lyo lifootya nkubuuza leka nno bajje bakkuba ekibuuzo olyoka omanya bwe tutudde ku lusiniya zizino zafuuka miggo buggo eno ensi okujamuka n'entayita esala naki nsanyusa obbalaba abaana beeka mwebale nnyo mwebali eddala okujja olunaku olwaleero lwatuuse nga luzibuzibu ebyatutuuseko mwenna mwabitegedde mukadde waffe omulungi bulijjo bwe tusuusuuta Suuna Beni mutabani wa mukyala Kayondo Mukama Katonda amutuggyeko sabbiiti eno kibi nnyo twatudde ne tusalawo ne tugamba nti n'ekivulu kyaffe tetukisazaamu tukyeyambisa okujaguza emyaka 7 Mukama Katonda gy'amuwadde ku nsi era abaana ba maama mbategeka
Lunaku olwaleero ku lwa mukadde waffe maama waffe mukyala Kayondo tugenda kujaguza emyaka gye7 Mukama Katonda gy'amuwadde egy'obulamu. Olwaleero nga tudigida waliwo ababadde bagamba Ssuuna Benya n'asobola okuba ebidongo. Njagala mubeere ng'abajulizi muddeyo enkya mubagambe nti akasajja kaatukubye disiko.